Ssenga nina ekibuuzo. Ennyabo. Enkumbi kye ki? Eri eri omusajja. Enkumbi. Enkumbi bagikwata bukwasi ne tugenda mu nnimiro ne tulima oba. Kaakati kankubuulire ebigambo bino. Abaana abawala abasinga bamanyi enkumbi yeeno gy'okwata n'ogenda n'olima n'otema lumonde n'otema ekinnya n'oteekamu omuti gw'amawogo n'osimba nti y'enkumbi. Bannange kambanyonyola enkumbi. Enkumbi si yeeyo erima lumonde ono gwe tulya. Enkumbi kiba kitambaala kya mu kisenge. Kati senga kati ekitambaala eky'omu kisenge ngende nfuna ekitambaala kyange nkireete mu kisenge? Nedda nnyabo, ekitambaala kiriko emisoso. Togenda genda kugula wali katambaala nti otwale mu kisenge. Enkumbi ogigula, waliwo enkumbi sigenda bamalirayo enkumbi yonna. Waliwo enkumbi ze tuteekateekera abaana abawala enjeru ne tuziwanga ne zigenda mu kisenge. Kati senga kati waliwo abamu ennyabo nga ne senga tamanyi musajja. Ne senga tamanyi musajja. Nga nebe waffe tebamanyi nti oba wafumbirwa oba wakola ki. Ennyabo. Naye kati oba omusajja abeera talina busobozi bugendayo kugamba. Kati awo oba okozesa ki mweyo essaawa? Bw'oba tonnabagenda w'abakulu abazadde abakuzaala era oyina okufunayo akantuntu akatono akasanyusa omwami wo. Nga abavubuka abamu nga bato babitegeera. Anti bayinza okuba nga tebabitegeera ate abamu babitegeera naye kisinziira ky'okoledde munno. Olaba akantu ne w'ofumba emmere nga omwagalwa wo teyakuwadde ssente n'asangawo emmere. Bw'oba tonnabagenda wa ssenga ne taata ne maama abazaala omwana naye naawe olina okweteekateeka. Ofunye omwana munno azze akukyalidde, temunnabagenda eri Ntwetwe, temunnabagenda Mbalala, temunnabagenda Kabaale okukyalira abazadde, kubanga ebintu bino si byangu ogenda okukyalira abazadde. Naye naawe weefumiitirizeemu amaka ge wakulira nti omuntu wakyala mu maka nyina muwa kumuteekateeka ntya nti wakyala nyina omuwa olwendo lw'amazzi lwatuukirako oba n'emmwanyi. Gwe tosobola kuyiiya nti nkyaziza omwana mwana munnange oba omwagalwa nti kanguleyo akantu akatonotono akeeru nkateeka awo wajja ebbali ne tukola ebintu byaffe ne musiimuulako ne mwaniriza oba ne musiimuulako. Olinda kusooka kugenda eri wammwe onoovaayo ddi? Naye mmwe temuyina mpisa oba temuyina kwagala kumwaniriza babbammwe nga temunnaba kugenda eri. Kati senga newabeera ntute mu loogi njije nga nkalakala nako okubanga. Lwaki togenda nako? Ono omusajja yayimba tulubokisi. Tulubokisi muteekamu ki? Tulubokisi bateekamu ki? Bateekesaamu bakulwanisa. Senga naawe beeramu. Nze nva ewange ntwala enkumbi mu loogi. Anti ky'ova olaba nti abaana abawala abasinga badibye. Temuyina mukwano. Weteeka akantu ko mu nsawo. Katudibe. Mudibye? Sijja bakkiriza mudibe nga senga tukkiriza tudibe mu nsawo. Gwe olowooza lwaki abaana abasinga abalenzi beesiba ku mwana nti omukazi oyo mwagala, nti omuwala oyo mwagala lwaki? Kali akantu k'otadde mu nsawo ke kagenda okukomyawo omwana omulenzi oyo. Naye bw'omuleka nnagala ali n'ajja n'akufa bakula n'akuzina nga tolina ne ky'omukoledde, tomusangudde, tomulongoosezza, anaakomawo atya? Yeesangule. Abyesanguza eki nga gwe tomusangudde? Ngalo. Ekyo kye kituufu. Yazze akweteeketeekedde nga laava ayina nnyingi nnyo. Tabimanyi mwana mulenzi muto. Talina kyamanyi, bataata tebalina kye bamanyi. Naye gwe w'oba omanyi mutetenkanye, musiimuule, mukuliseeyo. Temukyamanyi nakulisaayo basajja. Omusajja n'atambula eŋŋendo, atambudde kilomita 5, n'agwa eri kitaata ne kigwa eri nga kitubagidde kikooye. Tosobola mugamba nti no kulikayo ddadi, kulika eŋŋendo, naawe ogwa bugweri. Anaakomawo atya ewuwo? Temukyamanyi na kuliisayo basajja, temukyamanyi na kwebaza ku basajja be babakoledde. Anadda atya ewuwo? Anaakuleetera atya enkota y'ettooke? Mukulise ku basajja gye bava. Kati bwe simukulisaayo kyava ajja nga talese kaveera ka bulaaka. Talina maanyi gakomawuwo. Kyova olaba buli bana abantu abakola ewaka mwe mubavuma nti amusigalo n'atwalira omusajja. Temumanyi lwaki babatwalira abasajja. Bali bawusigaalo babatendeka bingi, bamanyi bwe bakwata omusajja, bamanyi bwe bamukulisaayo, bamanyi bwe bamwebaza. Naye mmwe temukyamanyi. Omusajja ne wakwetikira enkota y'ettooke ogamba osigalo nti jangu otikkule ddadi waako byewo. Gwe lwaki togenda n'omutikkula enkota y'ettooke gy'aleese n'ofukamira n'omwebaza nti ddadi kulikayo? Osindika awusigaalo, mujja kudiba. Senga ebyo tebijja kukola. Nga lwaki tebikola? Bijja kukola kubanga obulungi si lyeddya. Kati mmwe essaawa zino oba abawala abasinga beemyusa figa, endabika, obuto, naye temukoze bintu bye muyina kukola ebyabajjajjaffe, ebyabamaama baffe bye baakola. Anti kati olaba senga omusajja n'obeera omumedi n'obeera ng'okola ki, ye asirika busirisi, osegeera ye omulowooleze. Nedda, kyogamba nti obuwoomi bwe businza omusajja oba bwe bumuwanisa? Kiki ekisinza omusajja? Obuwoomi si bwe businza omusajja, mpisa na kumutegeera kyekimanyisa omusajja nti w'amaanyi. Gwe ne wonooba owooma otya nga totegeera musajja wo, nga tomuwa kitiibwa, tagenda kumanya. Obuwoomi bwe buteeka eri ebbali, ajja genda eri ewawusigala oba kinnakijangaza ekimumanyi. Obwo ye omusajja ategeera kimu ekintu eki kumumanya na kumutegeera. Kati senga omusajja wabeera ali omukazi oba yegatta n'omukazi, alina kusirika ye n'atwala butwazi. Kiddemu ekyo. Kati senga omusajja wabeera yegasse n'omukazi, alina kusirika busirisi ye n'akanya kutwala mbi zokka? Omusajja tatwala. Oba naye abaako ne byayogera, ogamba nasanze omukazi namuguddeko ng'alinga ng'omulambo. Omusajja okumanya omukazi nti asiimye omukazi, ekyo kibeera mu kisenge kyabwe. Lwaki kibeera mu kisenge kyabwe? Nze nange senga nga wondaba nga nafunye omusajja, era omusajja owange mutegeerera mu kisenge. Tabaako nakayogera nti oba ka Anti kyekyo kyenkugambye, mutegeerera mu kisenge. Love yenkeeza ku makya okumufumbira ekyenkya ne kakyayi ak'okumakya. Love gy'abampadde n'ebisoko by'abampadde, okumpaana, okuŋŋondera, ebyo byonna byebinkeeza ku makya. Era ekyo kiba kyange ne bba wange mu kisenge, sisobola kigamba muntu yenna. Anti kitugambye senga. Ekyomusajja ekyo kiba kyama kyona bbaawo. Kaakati anti ensonga alina okukema oba alina Love ye, love gy'aba amanyi kojja gye yamuyigiriza, gy'aba ayina okuwa. N'ogamba omwami wange ono ampa love ki? Atandikira mu 180 oba ali mu 20 oba mu 50? Nsiibula ŋŋamba bwe nti birimu bya bika bibiri. Omusajja oyina okuba ne love ku munno, ku mwagalwa wo omukazi, n'omukazi oyina okuba ne love ku mwagalwa wo omusajja. Gwe togenda kubeera awo ng'ogamba nze ndi mukazi ate nyina ebbeere ate nyina akabina. Ate nyina skin, ono omusajja ajja kuneegayirira bwegayirizi. Kola omusajja byayagala. Senga tetubeera twanyiize. Wetubeera mwanyiize, munyiiga saawa meka? Omukazi anyiiga mu maka. Anti newomwekubako nga kuba mugongo. Mwegayirire, fukamira, va ku kitanda, va ku kitanda. Senga tebigenda kukola, tebigenda kukola. Tebigenda kukola bitya? Va ku kitanda, otuule wansi, weegayirire omusajja, omugambe, "Mukama wange, nfukamidde gwe mukama wange, kyennakusobeza kyonna nsaba onsonyiwe." Mwe abakazi temukimanyi nti tuyina okwegayirira abasajja. Kubeere ng'oyina ssente, kubeere ng'oyina bukadde na bukadde, oyina okufukamira wansi, nnyabo, nova ku kitanda. Kati kankubuulireyo akabuuzo, kankubuulireyo akaboozi. Senga, ebyo byadda. Byadda bitya? Kyova olaba bababbako abasajja. Gweokimanyi nti nno abakazi abafumba tabuuza musajja ng'ali ku kitanda wansi waggulu? Obadde okimanyi? Era ava ku kitanda nakka wansi waggulu n'afukamira n'agamba, "Wasuza otya mwami wange? Wasuza otya minisita gundi? Wasuza otya mukulu gundi?" Naye mmwe temukyabimanyi. Kyova olaba obufumbo busatuse. Temukyawa bammwe bitiibwa olw'okuba mwasoma, olw'okuba muyina ssente, olw'okuba mwemyusa. Obwokwemyusa tekugenda bayamba, essente tezigenda bayamba. Muyina kimu, kutegeera basajja nakubawa kitiibwa. Amannya agange nze Nanyanzi Joyce, omu bwati. Mbaagala nnyo bannange. N'ekirala bannange, abanjagala mwebale nnyo, mwebalire ddala, nange mbaagala nnyo.